Ngazi kuno kirizo kuwira sawa nyezo kumacha sinkagali wichi na chadipi nubatu mawo. Ngayalo ndidwa nga minister mnezi wa kusigida mzine nsuka sasa mateka atu siku parlamenti. Mumoto kajika cha pick up. Mwatu doku malakumpi da jikanga situ ngabana maulire. Bamulinzi huli kila kichika kusunsula kukumbwa government habira bulo ndidwa. President Museveni. Ulva mawafu demoto kaya ilana linya madala. Gapala mtu mbwa kukuli kila kachiko. Chuka nakupizu wa speaker nita mongi ila. Pala mti fulumizu vifani kabali munda. Nga maubu wapulida biagendo ukula. Nga vudem kachiko mwayo kini banda molire. Naga mti kabade kula nga mbuza biagendo ukule mbeza. Nga wazize mtu kutula kumeza. Nibakanya kukusubulu kutambuze guanga. Noko wala kuchusa chusa semateka. Bulichisera. Mutebeleze singa emabega ko. Abakulu abali batufuga. Batu ula nebogera ganya. Singa bizibu byetu ise mute byandi baddewo. Nolwecho tujja kulembeza ensonga ya national dialogue. Ekyokubiri okulaba nga tuzaamu amaanyi mu semateeka. Semateeka ono bagenze bamuvuluga. Twetaaga semateeka atugatta. Ategeza nti abanyindi kubweta vuba okukyusa obuyinza mu mirembe watali kuyiwa musaayi. Tugenze tutingana. Tetukyusangako ku bukulembeze awatali kavuyo. Nolwekyo tujja kulembeza enkyuka kyuka mu ggwanga lyaffe awatali kutingana awatali kavuyo. Ekyo kye twayise peaceful presidential transition. Bwabuzi dako chokule kulira. Obwasenka kali bwadipi akabende kibina kinne kiko. Eraze salawo. Abagala mbu Nobert Mawale kulire. Bandi tute angwe endala nga bagamba nti ovunaanyizibwa bungi nnyo obwa minister tojja kubeera na budde. Ategeza nti kukususa dipi okuteka omukono ku ndagaano wa DM. Nga abo mu kibiina babugumiridde ne boogera ebisongovu. Waliwo abeegulumiza mu kibiina kyaffe abalowooza nti be balina okuwalukusa ekintu kyonna okukolebwa. Naye bannaffe balina okumanya nti guno si gwe gusoose Democratic Party n'obukulembeze bwakyo okuteeka omukono ku ndagaano. Twateekako omukono ku ndagaano ya TDA. Nze nalina mu ddwaliro. Twataako n'omukono ku kiwandiiko kya DP Block. Ekibi nti abantu bali kuteesa ku Nobert Mao. Ategeza nti wakuyita olukiiko bitesebwekera wakusigala. Nga ye President wa DP nga bamugamba nti ayingidde naleemu. Tebategeera ndagaano yassiddwako. Mukono kyegamba. Babugumiridde ne bafubutuka n'agagambo nga tebasomye na kiwandiiko. Naye ogamba nti tuyingidde NRM kitegeeza nti totegeerera ddala ebigenda mu maaso mu nsi. Bannakenya battingana paka lwe bakkiriza nti omulabe wo olina kumubeera ku lusegere. Mawa agamba nti olayinza kuyita kakiiko nanga tategedde kubanga yine sabonese kina gira disiranda bali kimu nga babogerera bali ku byabwe. Ffe bakulembeze Secretary General wuno mpozi mavane muve ku mbozi za amalwa. Omulala asunsulwa embako omukyalo wa Gago Beatrice Akeno alondeddwa kwa minister omubeza alondola programu eza gavumenti. Since the president has entrusted me with this responsibility, I'll work closely with him and I will pick up from where Peter Ogwang stopped. Rachel Nakasim, Nekajibi Freddy, Waksaki Dublino.